Hi everyone, kansubire muli bulungi mwebale kuba nti mutambula naffe ku mukutu ogwa Uganda Mukamooli amanya n'eddoboozi nga bulijjo Demokomi Ntambi Jimso bampita Ntambi Jimso olunaku lwaleero munzikirize mbatuuseko emboozi ya Rema Namakula kwogata Dr. Hamza Sebunya bagenze mu maaso n'okuba nti oboolyawo bakyakaza okusanyusa okukyamula okudigiza abagole okuli Simon ne Jackie mpola mpola era nga mu mboozi eno twasobodde okuba nti tulabako ekifaananyi eky'ettabo nga bakiteeseyo nsobodde okuba nti ndabako Dr. Hamza ne Rema Namakula nga bafuna breakfast wali eri ku cafe Javas mbadde mpitayitamuko ate nga n'ebifaananyi bigenze mu maaso n'okuba nti bifuluma nga mukyala mukulu amanyikiddwa nga Rema Namakula agezako okuba nti akiringa ne Juliana Kanyomozi Instagram ekutta omuliro Rema Namakula bwabitaddeyo kwogata Juliana Kanyomozi emboozi ezo tugenda kuba nti tuzikutuusaakaawo mu maaso so n'olwekyo ngenda kusaba mukwano ogende mu maaso n'okuba nti osubscribinga. Greetings everybody, long time my long time followers ababadde bamissinga Morris here up and there tugezaako okuba nti tubafumbira ebintu ebirungi ebyokya mpola mpola so n'olwekyo ngenda kusaba ogende mu maaso n'okuba nti weekuumira wano tukomyewo natera tusobole okuba nti tukuweereza. Yes, amawulire agaliwo nsuubira nti Rema Namakula ne Dr. Hamza Sebunya bagenda mu maaso n'okuba nti banyweza omukwano gwabwe ate n'ogezaako okuba nti bakola ensimbi bombereri era n'ogezaako okuba nti oboolyawo bakeepinga their relevance and appearance in public together. Kino nno tekisangika mpola mpola. Of course ffenna tukimanyi nti star bw'afuna omuntu ebiseera ebisinga babasibira wabweru naye ate Rema ne Dr. Hamza Sebunya bonna babeera wamu. Rema agezaako okuba nti amakinga Dr. Hamza famous okumukuba abantu mu maaso oboolyawo abamu mpola mpola be batagenda mu maaso nakuba nti baagala. Of course nga tugenda mu maaso n'okuba nti tonyumisa tukutuusaako emboozi eno olunaku lwaleero Rema Namakula over the weekend yasobodde okuba nti oboolyawo ayitibwa ku mukono gezaako okuba nti yaperforminga omusajja amanyikiddwa nga Simon yabadde agenda mu maaso n'okuba nti akuba embaga n'okwanjula mukyala mukulu amanyikiddwa nga Jackie mpola mpola era nga mukyala mukulu amanyikiddwa nga Jackie yasobodde okuba nti ayita Rema Namakula ku mukolo gw'okugezaako okuba nti abakyamula namusaba okuba nti oboolyawo bw'aba atuuse asobola okuba nti aleeta n'omwami we okusobola okugracinga their wedding. Of course this was unbelievable when Rema Namakula showed up with the boy himself Dr. Hamza Sebunya. It was real nice okubalaba nti bali together basobodde okuba nti bayimba ennyimba Dr. Hamza Sebunya bw'agenda mu maaso n'okuba nti oboolyawo awerekerezaako obuzina obw'enjawulo kino ekintu ekyasobodde okuba nti oboolyawo kisanyula abalabi kwogata ababadde ku mukolo n'abagolo kuli Simon ne Jackie. Rema yagenze mu maaso n'okuba nti bateekawo embeera esobola okuba nti ebasanyusa. Of course kino nno tekisangika kusanga mwami yali supportive eri career y'omukyala oboolyawo ebiseera ebisinga abaami omukyala bwagezaako okuba nti akola emirimu gye tugenda maaso n'okuba nti tulingiriza mpola mpola ebiseera ebisinga naye kyanjawulo nnyo ku Dr. Hamza Sebunya nti eva agezaako okuba nti asupportinga Rema Namakula mpola mpola. Byebimu ku ebyo ebikipinze Rema ngali happy mu bufumbo bwe bimu ku ebyo ebikipinze Rema nga alabika bulungi byebimu ku ebyo ebigezaako okuba nti biteeka smile ku face ya Rema era Rema buli kaseera adda buto olw'okuba omwami agezaako okuba nti amuwa omukwano gw'ekimemete omukwano ogwo ogujjudde omukwano omutali kujula omukwano oboolyawo omulungi ennyo ddala. Bannange kirungi nnyo okufuna omuntu wakwagala kubanga
omuntu akwagala akuleetera okulowooza nti teri kirala mu nsi muno kikusinga. Omuntu oyo akwagala agezaako okulaga nti buli kimu kisoboka newankubadde ng'ofuna ebintu challenges ez'amaanyi ebizibu ebyenjawulo financial agezaako okupushinga n'okulaga nti buli kimu kisoboka. Nze neewunya Rema ne Dr. Hamza Sebunya my friend. Bantu abangi bagezaako okuba nti bagamba Bobby and Baby, which is very true, anti couple enegezezaako okuba nti erwawo, naye bw'otunuulira celebrity couple saawa zino empya Rema agezaako okuba nti apushinga Dr. Hamza Sebunya naffe okumutegeera, ate nammwe mulaba nti Dr. Hamza Sebunya agezaako okuba nti oba oliawo agezaako okuba nti alaga Rema nti I'll be there for you no matter what. Kabogere kabikole bitya nja kusigala naawe mpola mpola. Awo nali eyo gwampuliriza, njagala otandika okuba nti ovaluinga relationship yo, njagala ogende mu maaso n'okuba nti olaga omuntu oyo akwagala omukwano ogujjudde, njagala ogende mu maaso n'okuba nti oba oliawo buli kimu okikyusa, njagala ogende mu maaso n'okuba nti oba oliawo obelivinga gwali eyo ali singo nti osobola okufuna omuntu akwagala. Ngenda mu maaso n'okusaba nti bw'oba ofunye omuntu yenna ng'akuyisaamu amaaso, omuntu yenna nga tavaluinga time gyomu, omuntu yenna ng'agezaako okuba nti oba oliawo akutyobola, omuntu yenna atagenda mu maaso n'okuba nti akulaga nti oli wa mugaso eri gyali, otambula ove mu bulamu bwe, kubanga at the end of the day omuntu oyo ajja agenda mu maaso n'okuba nti akulumya omutima, omuntu oyo ajja agenda mu maaso n'okuba nti akulowoleza nti oli mubi nnyo, omuntu oyo ajja agenda mu maaso n'okuba nti akulowoleza nti yeeka yasobola okubeera mu bulamu bwo, omuntu oyo ajja agenda mu maaso n'okuba nti akulaga nti oba oliawo oyo yeeka yasobola okuba nti achenjinga ebintu byo. Olutambi lwali lw'amaanyi wakati eri nga Kenza akyali saidi eri mpola mpola paka bwe yasalawo n'okuba nti aguma Rema, bwe yasalawo okuba nti aguma n'agamba nti no matter what sijja kufa ku nsi kyegenda kwogera, sijja kufa ku family kyegenda kwogera, sijja kufa ku abo abagenda mu maaso n'okuba nti banjajinga kange nefuna essanyu lyange. Of course atava ku mulungi afa was ate nga bw'osika ekitajja liba lya nkoko omaliriza olikutudde mpola mpola. Yasalawo ku maaso n'okuba nti atambula era obulamu sofa bugenda mu maaso n'okuba nti oba oliawo bomunyumira. Oyo ye Rema Namakula nti buli kimu kati oba oliawo kitambulira mu favor ye. Omusajja agenda mu maaso n'okuba nti amukolera ebintu ebirungi, omusajja agenda mu maaso n'okuba nti amufaako, omusajja agenda mu maaso n'okuba nti amulaga nti oli w'amaanyi mukyala, oli w'amaanyi, buli kimu osobola okikola. Omukyala omwami agezaako okuba nti amulaga nti newankubadde nga bagamba nti biki nze nja kugenda mu maaso n'okuba nti nkusupporting era mu music career yamusuubira olaba Rema Eva nti ne Dr. Hamza Sebunya abeerawo recently ku concert ya B2 era bonna basobodde okuba nti almost batambula bonna, ekikulaga nti Rema is so serious with Hamza and of course buli muntu nsabira yenna ali yampuliriza ofuneyo Hamza, ofuneyo Rema, ofuneyo omuntu wakwagala nga akwagala bya ddala bannanga okumenya emitima kususe ebintu by'ekyayi mu mukwano biyitiridde. Bambi nja basaba mwagale bannammwe nga bwe babaagala, mutandike okubawa obudde nga bwe babawa, mutandike okuba nti mubawa ekitiibwa nga kye babawa, mutandika okuba nti mubaagala okuva ku ntobo y'emitima gyabwe nga temutunulidde ensawo zaabwe, nga temutunulidde bubi bwabwe, nga temutunulidde background yaabwe, nga temutunulidde famire zaabwe. Ebintu biba wakati wa babiri. Nsuubira ne obanga oli mwavu musobola okuba nti okwata omuntu oyo gweyagala n'ochenjinga obulamu bwe n'omusupporting nga n'asobola okuba nti atuuka gy'atuuka, osobola okuba nti okyusa ebintu by'enjawulo bingi nnyo mpola mpola. So n'olwekyo ngenda kusaba gwe nali mu relationship newankubadde nga bbaawo mwavu, newankubadde nga mukyalawo talina kabina lulibu lunaalufuna, newankubadde nga mukyalawo yageeja nnyo asobola okuba nti oba oliawo lukyalimu n'asala n'akulabikira nga bamodo be balina. Togenda omuntu okumwagala olwa ssente ze, togenda mu muntu okumwagala olw'okuba serebu, togenda mu muntu okumwagala olw'okuba alina gy'atuuse, genda muntu omwagale ng'ofolowinga mutima gwo. Nsuubira bw'ofolowinga omutima gwo n'ebyo ebintu ebitonotono omuntu ebyo yasobola okuba nti akolera, ojja kuba musanyufu mu bufumbo, ojja kuba musanyufu mu relationship yo, ojja kufuna ebintu ebirungi era ojja kugejja, ojja kufuna ssente, ojja kufuna ekitiibwa, ojja kufuna ettutumu, ojja kufuna, kubanga buli muntu obulira ofuna omuntu akwagala ebiseera ebisinga kusupportinga, buli ofuna omuntu akwagala asobola okubeerawo mu mbeera yonna. Kino kye tulabe ewa Rema ne Dr. Hamza. Mulekerawo okugenda mu relationship ezigenda okuba nti zibatabula n'okubalumya omutwe. Mutandike okuba nti mulowooza ku bintu ebibatwala mu maaso, mulowooze ku future. No sex satisfaction esobola okuba nti kuleetera okuba nti obeera mu relationship gy'otayagala. Tandika okuba nti oba oliawo otunulira ebirooto ebigazi, obeera n'omuntu oyo asobola okusupportinga, obeera n'omuntu oyo asobola okwagala n'akulowooza nti ensi n'eggulu oba oliawo bibyo, obeera n'omuntu oyo asobola okwagala n'akulaga nti buli mu mbeera yonna ajja
kubeerawo oba alina ssente oba talina mbambe nkusaba otandika okuba nti ofulinga omutima gwo byebyo ng'onaafuna essanyu erisinga obukulu olina okutandika n'okuba nti obeera n'omuntu oyo akwagala nga alina omugaso mu bulamu bwo togenda mu muntu togwa mu mukwano n'omuntu agenda okukozesa obukozesa bampitantambi Jimson Rich Boya Maxudi Junior omukutu gulimu gwa Uganda Mukamooli katukomeye mu part 2 mbagala nnyo ba mikwano.